Ya. Eh, sibako okolechi ovuge. Wala. Eh, osulako wachiri mukubo. Obanze neno neri. Zeyi mukalaji. Eh? Tuli kumpeo. Eh, owaye tuli kumpeo. Kale njakudira mu eda tuogere. Kale. Ndai omwana ango. Nemi runi bekaje ngino kuigiriza. Ntechiye. Tebako arasimu gatuli kumpeo. Ya yacho nachiga. Katulacho jikuti. Ndi ku TV. Hii. Wangana kumpeo. Empeo ye mune TV. Ibiye bimu. Hii. Ateka kitu chimba desimanyi. Soka weyanjuri ya bantu. E, mzei mkalazi mzukuru wa simba mgone ya yari wanyana. Aveva seri mchito. Eee. Umulamu wa gualero. Yewe wawo. Tugenda kuogera kwa parliament. Parliament. Eee. Sete serezo. Chitufu wa mbaba baka ba Uganda barona kwa parliament. Mubisera vya fe. Mama. Balwan olutalo lwenyini kasiku mwaka chogwo omwaka gwali gwa 2019 2019 awo nga gwakawo oba 2020 nga atandika kale intabo yali eva kuchi kujikwatako oba obutajikwatako inchi inyama omanyi buli mwezi lwe gwabanga okugwako ngono akulira parliament abategekera ya kabaga nga speaker otyo ajikulira yalinga speaker nampala kati ngategeka bategeka nyamanga michere ebyokulyanga bibera bingi nnyo biyitirivu kuluno ebintu tebyatambula nga bali babitegese batya mwagenda ne mubera mu abantu bangi mu parliament ennyama kolo yali ntono bagiranga ekijiro nga kibaka ennyama nga bafumba ennyama waliwo oludda olwalina ono omwana erinya ndyerabidde kati nga bagala nabo bali ku nyama ko bali nti ennyama y'olwaleero abali mu buyinza bebalina bokkokola ki okugikwatako olwo waliwo ono akulira abafumbi chifu uponi kati chef kuku oyo bamuyitanga lafairi abawa amagezi mbegayiridde ennyama eno bwe muba mwagala ebintu bitambule bulungi mwe mweka mu mino gikwatako bano tembakkiriza gikwatako abavuganya abagira abavuganya era we wava olutalo olubaani abakuma olutalo lwabana abavuganya government bali bangi walimu omubaka omuyimbi ebiseera ebyo mama kyalenga bana aboluda luno gwe basinga okuwagira bana ababula ne ne balabika be baani maama prodigal soyo abaani so ntero okubalaba mu picture mu sinema nga abula nakukuba nabula abaninja dinda ko tuli mu parliament ya Uganda buterevu era kubabaka si baninja owa kakata te waliwo ekigana mubaka wa parliament okubeera ninja bebali abaninja so bali bakulembeddwa mu ninja master bamitanga odongoto katikwara baninja tekwaliko mu ninja nga mukyala tekwaliko mukyala bali basajja bana basajja berere batandika olutalo namboze yakulembedde abakyala anti kyembadde nkubuuza ntiki tekwaliko bakyala kale lwakwatumita mukyala naye yali yafaananya abasajja alaika yafaanana tatawe kati ng'oyinza obutamanya oba waliwo omukyalo oba tewali kale naye nga yaliwo abakunga olwo ebiseera ono nampala yali akulembera paalamenti oyo ani yali sipiika wogwo omwaka oba yali fulufiga oba yali lagadi kwaba ababiri kwekuteeka okuba kale sijjukira bulungi ebbanga ddene kubanga yasooka n'akubiriza bannange nafuwa firimbi
Mani. Ni makala zokuze. Obado mpita muto. Munange nga ngafuwa filimbi. Ah, gwe soko olinde ona malokola ki? Speaker. Yatuke kiseranga ne byakubiriza bachamuuliriza. Neye mulula nakola ki? Naduka. Nga tetunagenda wala nnyo. Wali oka video akatambula. Waliwo yali mubaka yali muntu wa bulijjo ngazinanga Michael Jackson mu parliament. Yali Michael Jackson yennyini. Yali aze kubeerako naye ku mukolo gwa nyama. Olwo Michael Jackson bwajja naye ne bamukaayanira waffe ffe twamuleese ko bali nti yajjidde ku lwaffe ko ye nze najjidde ku nnyama ko bo tojja gikwatako. Munnange banninja nga bagamba nti kati ye ssaawa tubalage nti tulina obuyinza bayiyeeko ebyambalo byabwe beesibye obuwero. Ng'olutalo lubumbujja olutalo lw'ennyama kalukwate wansi ne waggulu era ebyokulya byonna byali bi emmere nga buli omu alina era eyo nga tebakaayanya naye obuzibu bwali ku ki? Ku babaka. Ku nnyama. Ennyama ye yaliko obuzibu. Awo olutalo lutandise. Bavudde mu mbeera bakyankalanye. Bakutte gino emizindaalo kwe mwogerera. Amagulu gaajaaga agayimirira. Bagagabanye bagamenyemenye batandise okwekuba. Beekubye entebe bazimenyemenye. Bagudde wansi ba. Olwo. Ono chalenga akulira omubaka omuyimbi baninja bagenda laba waliwo omukyala mama yali akiikirira wa nagenda kukwata sepiki y'ennyama yonna n'agimukuba bebwa n'agwa wansi ko bano nti ke mugitukubye kati ye ssaawa tugikwateko awo ko bali nti temujja gikwata musajja wattu esepiki emubuutikidde takyasobola kwetaasa. Waliwo omukwano gw'ennyo bwe baateesanga naye mubaka munne amuyita ajja akole ki amutaase omubaka erinnya lye ye zaake araajana ayita munne zaake omubaka bwe yafulumya ekigambo zaake awo bwe byatabukira bitya mwalimu komando eyali akulira eyali akiikirira bakomando bonna n'avaayo yali meja maama erinnya lye jendo katumba wamala n'asituka olujjukira paalamenti etabuse erimu abasikwodi erimu abacpc erimu abakeefusi bonna bajjudde. KFC bakolagana na bali bakola ku nkoko byakulya. Kyoyogerako kyekiri wasikitegeera. KFC banaba. KFC jiriki. Linda ko tobango gamba baba amaji bitongole bya amaji. Ya kyala amaji. Joyse squad. KFC anti squad. SFC ebebo bigebebo. Le bali mu ngabaje bungurude bazenzeko eki parliament. Kakati ono chalenga bwayita zaake. Ye kamando ye yawuliranga agamba ngonga agamba nti abange engumi zikole ki zaake. Najjayo omukono. Yayina omukono gwa kyuma. Nabugulula bwati. Omanyi omukono gw'ekyuma gwe bayita ionifisiti. Nagizinga. Nagenda agikuba zaake. Engumi nerogeya bebu zaake n'atumbiira. Luvannyuma nnyo zaake akomawo. Akomawo. Kumumia yemu. Eji. Nagwa wansi wakati mu parliament. Nazirika. Ekigwo kye yagwa. Ya bomba na naitamu. Engumi gye baamukuba. Fena twajiwulira. Ngevuga. Bebu. Naga bana musajja nkuye bro. Awo obedda we njagala awo. Engumi mwe namwajiwulira. Gwe nga teoliridda wakuba kati ye speaker yadduka. Yadduka nage. Anze nalika. Ngambirabira ku TV. Naye nge engumi. Etokota. Mama. Nekana akawala. Kana katona yika rumba mani na kuka kula zeyi mukalaji ukala bi zeyi mukalaji zeyi wa ononsonywa kana kagenze ne kanyirira kana uri kumpengu munange nga tulyawo tuba tukyalyawo abagole tebatuuse abagole nga batuuka amatali ne gatandika okusinda ogoma abemmere bonna bwe batuwa esowaani z'emiceere nji biki byonyumya ombuzi zaaki nemwetegera bona kati onkoze otya